I thank you so much, everyone, for watching this channel. My name is Morris Jaden Kaweesa. This time around, siri musanyufu. Olwa abantu abamu nsonga kintaddeko shades. Ngenda jikola throughout ngeri na shades kuwanga man siri musanyufu. Sagala mundabe maso. Kuwa wenyiga, most of the time, I do not look good with my eyes, yeah? So that's why njikoze nina shades kumaso. Ila nsonga kintu njikole deno kwa mchibira. Ndieno mchibira ngabe mundaba. Kaini wetale, si chivira nyo. Ndieno kumwalo, ndiko nyanja wansi. Ili wansi rio lingere, ili white. Guru, ninga ateli wali amaze, ila wansi yo. So, sase wukwe kweke no mutale, so that nobody disturbs me. Na nkola video eno, chitegera. Manyi mulimu abantu abamu, ngabobe fulanti. But anyway, kansoke nebirunji. Because I'm happy you guys mwebali kutusupportinga njaga kutwala mukisa guno kutumira ko kubachali bange abali US mwebali nyoma bali dolo kuberanga kwe muli okuli Jime okuli Stella okuli Brandon waliyo Brandon waliyo yanga matino kwa serinya yange muneiba nze Brandon atena okozesa Brandon so thank you so much okwange linya yango okozesa bulungi kwa kuba bakuwa sentence vampasa wakua wakua saa muneiba atenze tebampasa yes webali nyoku vila ngosima vietu kola webali nyoku vila ngosima aromatic entertainment vye kola mkulu Brandon ali US thank you so much njaka tuwale mkisa gino loo kutumila kocha ali wange ali London ali London avamuita Mahad Chimera mkulu Mahad Chimera oli London webali nyona wakua ngate olabo mkutuguno webali kusubscribinga webali nakulaba filmu za aromatic entertainment. Tulabile nyo mami, mchala Hanifa, munda vile nyo, kansuja na ye alivulonji, tulabile mwebali nyo kuwilanga mtu kubilida for each and every time aromatic entertainment, wete kayo evindu. So, the house managers, njaba tumila kumwena mwena awali mu Arab countries, mwebali kubwa warufari. Mwebali kubwa warufari. Mwene mga mantino, na filmu za aromatic entertainment. Warufari zo muwarabu muzi babana mwe. Na yo muwarabu kana wakwatako nga mba warufari. Nenga kansuwenti na mulibu nji for each and every time. Bakita Morris Jaden Kaweesa. Straight out aromatic entertainment. Nsongeza nyiziza. Obayi zindese ukugira kwa yesingenda zo gira kwa masao. Neta ni okusoko kweba za avantu. Then. Njia kweba za mwina mwina. Abawagira aromatic entertainment. A customer care season 2. Mwebali kwa nga mwula vila dala vuru nji. Na kugama tino subscribe nga wano overenga omanya evifa mwa aromatic entertainment. Evi nja ulo ovane evi nja ulo evi nja maso mwa aromatic entertainment. Yes, birthdays mwebali nyoku yangate mwza. Mbade customer care mwebali nyoku yangamula ba season 2. Yes, wadenga baka mabange wakura mchenge zao, makati yao. Nimula vikanti note mchagate niyate kati nkakasa chakute. Nkaka sabe mali mugama tino era fetu agala bali abakadde nkaka sasa wazino baganda bangi hafi nena chimira they are doing a great job they are doing good era nkaka sa tino kati mwatandisho bafiri nga mubawulira mubawulira nga bakireta omainze nabaga video erije nakola nga mu company nze nyoko hafi ne nachimira nembaga matino you know sometimes you just have to give something time. Time matters a lot. Buli kintu bw'okiwa obudde otuuka nekikubeerera nga kirungi otuuka n'okimanyira. So right about now mpulira mubaagala nnyo nnyo era bakola bulungi. Nebaza mukama wange omukulusa Ahmedboa nti asobola okusupportinga talent nazireeta abantu ate n'abantu nebaza appreciatinga. Thank you so much. Ogwo omukono agulina era ogwo omukisa agulina mukama wange sa Ahmedboa. Thank you so much for that. Kuba ffe nafe watusupportinga. Bainsi ya lite tumanyize. Na wagamba naja aromatic entertainment. Nga nini miaka 17. Kwa chitegira. Very young. Very young. Nga nina 17 years. Nga sina ya Davidevu. Nga sina ya the girlfriend. Ya nae. Kwa chitegira. Na hika atatibia na vina mifuni demo. Aromatic entertainment. Iluachi. Iluachi ndete echo. Mkama wange. Ageza hako nebo wancho imana. Mtu ageza hako kusportinga. Kusportinga. Yonajoli. Nabanga akujjayo nakuleta mu kamera abantu ne bakulaba ne baku appreciate mwebali kulaga mukwano hafi nina chimera abapya and they are going doing a great job na mwebali nyo kuba okubasendeza you know it's not so easy okubanga no omuntu mubadde mumuwa chiri eri attitude kati kama muwa ndala thank you so much we appreciate
as aromatic entertainment. Nga sinayogera ku biki ebyandeese njagalira okusooka okutwala omukisa guno okuddamu ebibuuzo byabo abamu ku bambuuzo manyi waliwo eyambuuzaako bananga embwa akaba kagenda kuno tekaluma mukatwala eri akabwa akamuba tekaluma embwa yiyo I'm so sorry. Aye kagende eri. Kagende. Nedda mukama wange sota. I'm so scared. Embwa nze. So, mbadde nkyabagamba. Neyanza mukama wange. Kale sebo. Nakoledde ku ttale eno. Ndi eno. So, ebyo bino bisuubira. Kakati mbadde nkyayogera ku kaboozi wali mbadde nkyabagamba ku eyambuza ekibuuzo nangamba nti nno mumukikola mutya nabanyumizaako ku mboozi wali eri emabega ne mbagamba nti nno nze okuyingira mu aromatic entertainment n'okutandikira okuzannya because waliwo eyambuza ekibuuzo nangamba kati wenyingira mu aromatic ntandikirawo okuzannya sijja kugamba nti otandikirawo oba totandikirawo because kibanga kuwandika application nga CV yo nnungi n'ogitwala mu kampuni gy'osaba omulimu okitegeera ne bakugamba nti lindako toyinza kugamba nti nobwewandiika application yo oteekamu CV yo ne baba nnungi etya nti enkeera otandikirawo okukola oyinza obutatandikirawo oyinza obutandikirawo kati ne mu aromatic bwe kiri nti owandiika n'oleeta oba ojja n'owewandiisa n'ojja mu auditions ne bakozesa auditions n'oyita bw'omala okuyita ne bagamba nti nno kati oyise oli memba wa aromatic n'osasula membership kitegeera tebakugamba nti nenkya ogenda kuzannya kati nze kambaweeka ku story yange because nze nina benayingira nabo naye nze mukuyingira mukujja okwewandiisa guba mukisa nga bona owandiika n'otwala ku mulimu ne bagamba we shall call you kuliko enamba yeyesimu because enamba tuba tuziwandiise kitegeera kati oba oli awo akasimu ne kakuyirwa ne kagamba waayi jangu omulimu gwatandise jangu okole oba ekifo kyo kitandise jangu tukole okitegeera ne mu aromatic we kiri nti nze nabawo ku story yange ne mbagamba nti nnoza okutandika okuzanya firimu okutandika okuzanya movies nagenda okwewandiisa mu aromatic nga nyambadde akasaati by then it wasn't aromatic yali zuba iri famiri nagenda okwewandiisa nga nyambadde akasaati kaali kayina ekigambo wano poliisi kati I don't know chance yankwata etya omanyi nali njagala nnyo okulaga obunyama by then kati akasaati ako nali nakagula nga kamalayo ng'emikono gimalayo ng'eri egya bulijjo naye olwokuba nalina efujjo lyange mu ssomero nzenga bwengula etishirt oba esaati oba mujjukira ngaoli abali naddala mu byalo eyo kuba nze nasomera mu kyalo mu bibuga simanyi naye mu kyalo eyo twalina omwana baali bamuta Serugga abaasomera ekiyumba primary school oba kako primary school oba kasaala primary school oba ka UG primary school oba kiwaala oba bulayi primary school ndowooza omukulu oyo Serugga mumujjukira bulungi ye yali fastest mu primary school zetwakolanga ekako secondary kako primary school wetwakoleranga post primaries misinde emipiira misinde kakati Serugga oyo yaddukanga nnyo yali very fast mu misinde naye Serugga bwe yaddukanga nga yakwata uniform ye najiyisaamu omuyondo wano wansi kati najja n'agusibira wano mu maaso naguyisaamu wano omuyondo wano wansi naguyisaamu nagwetolooza najja n'agusibira wano kati gana amapeesa n'agata okitegeera ekifuba ne kiba bwe kiti ng'omuyondo agusibye wano kakati buli lwe yaddukanga ng'empewo eyita muno bweti ng'ejja esaati eno ng'ezimba ebanga baaluuni emabega oba mukitegeera so the more fast he could be the more big the balloon of the sat emabega eno kati ekintu ekyo twakyegomba nnyo era nga naffe
kale kya tusitikirizanga n'okudduka nti buli ludduka emisinde nyi ebanga kayitye nti the more you run the more gyekola okuzimba ene mabega kati seruga yatuyigiriza nnyo ekintu ekyo nga tukikola kati nga fetumanyi mbuno kyekimusikiriza okudduka ennyo okitegeera kati omuzoogo ne nguleeta ne mu secondary ne nguleeta paka Kampala so gwanvaamu ndooza like after 1 year nga ndi mu Kampala wasalaba ennyo ndooza nga ene Kampala tebirya swaga byakomanga eri Masaka ewaffe byakomanga eri ewaffe so nalina kasaati ako ka poliisi bwe nakagula nga emikono giri okay nga bwe gyetaaya bulijjo nga bw'olaba wano omukono gwo nga gwetaaya teguyina mu stopa kati nze nengusala nensala wano akatuli nenyingiza mbwe nti rubber band gata kati neba nga kakwata wano kati ngebwe njambala ekwata wano bweti wano ngesiba wano naye nesiba nga mbeera bwe nti kanyama kesibye wano ne wano kitegeera kati nagenda okwewandisa nga nyambala akasaati ako by then nga bwe mbagambye yali zubaire famire ate kifuba nga maanyi mwe kubanze napoota nako naliko poota nga nakaveeyo nasooka nempootako bulamu bwe Kampala nga bwomanyi nze saagala nnyo okubeerawo nga sirina kyenkola so nasooka ne magamba ge ebyokukola nga bya bitabo nnyo byakusoma nnyo okuteekayo application kulinda nnyo nze neŋŋamba sijja kubeerawo waka ewakojja wangaawe kazo kojja isa neŋŋamba nina okubeera nga mbaamu n'akasente era ku makya yandekawo nga wiiki emu wiiki bbiri neŋŋamba nze ngenze kupoota nenoonya ekizimbe nasanga bazimba mwala ne mbasaba ne bampa nintandika kupota so nagenda okujja mu Zubaire family by then ekifuba kiri huge maso nga zeesaze azeesaze nonino zeyawudde zi biceps zi triceps nga zeyawudde nonino so bwe najja nineewandisa n'aka akagundi ako ka akatishirt ne balaba nga wano waliwo ekigambo poliisi so waayitawo na lunaku lumu ne bankubira essimu ebangamba nali sina simu bakubira mama wange bamuyita mama Nasaka kutumiddeko nnyo mama wange Nasaka olyawo mulago si mulago muddwaliro abeera mulago awo manyi waliwo ebitundu mulago omuntu wagamba ndi mulago olowooza ali muddwaliro omuntu wagamba ndi luzira olowooza ali mu kkomera omuntu wagamba you know such kind bagamba ndi kalanga olowooza ali mu nnyanja bagamba ndi Masaka olowooza ali mu nsenene so mama ne bamukubira simu ne bamugamba nti omwana ajjaazannye neŋŋenda nenzannya nenge ne bangamba jangu ne kali akasaati kewazze nako kati neŋŋenda nenzannya nenga akasaati ako ke kampeesa oba oliawo singa nagenda sambadde kasaati ka poliisi paka kati singa simanyi gye ndi kuba oba oliawo oba oluusi omukisa gwali luddewo ogumpita mu Zubaire ate bwe bali luddewo okumpita mu Zubaire oluusi ne baawukana buli omu n'agenda gy'agenze n'akola kampani ye nga kati bwe baazikola oli alina bospicazi tulina aromatic entertainment osanga byali badde ebirala singa sinali sambadde kasaati ako it's a blessing it was a blessing so bwe nazannya eyo firimu nakuba nazannya ng'omupoliisi Zubaire yali abajjukira Zubaire firimu egyo bayita Zubaire Zubaire yali mubbi kati bampita kugenda kukwata Zubaire era bwe nagenda nenkozesa bamutwala ng'omupoliisi ne mmukwata so bwe namukwata that's what happened yeah from since then nintandika okuzannya mu bizi nintandika okubeera owakabi paka kati lwe mundaba kuba bampita nezannyamu eyo firimu bwe twagimala eyo Zubaire ne bazaako life in prison nemala okuzannya life in prison netuzaako firimu endala awo bagiyita ennyonta osobola okuginoonyako era ku YouTube channel kweri ennyonta eno yennyini trust films neyongera paka kati so kiki mbadengeza okukutegeeza nti gwagamba nti nno bwe nawandiisa mu aromatic n'amala bbanga ki nga sizannya firimu mbadengezaako okukuddamu nti tomanya kuba mukisa ne bakuyita oba ne balwawo okuyita oba ne bakuyita mangu oba ne banguwa okuyita so it's just like that yeah naye nga kyekyo then ekibuuzo ekirala kyabadde nti lwaki temuzannya firimu zirimu scenes zakwekiisinga nga bwe tulaba ba Nigeria lwaki temuzannya firimu zirimu yes mostly kwekiisinga ezo zibaita scenes ezo nti fete tu lwaki aromatic entertainment ate nga waliwo abanayuganda balala ababizannya lwaki mwe temubizannya sinze mwogezi wa aromatic entertainment naye oba oli awo nina kyemmanyiko ekitono
ate sinze mukama wange nebo oli awo okusinzira kubyenda because I'm surrounded Dramatic Entertainment nyimaze mu banga tele nyinza okubanga simanyi nnyo but manyiko ko ennono eza Dramatic Entertainment Aromatic ekitufu de namba emu worldwide tuli namba emu worldwide gwa wakana buza neighbor Aromatic ojimanyi I don't care nsi yonna gy'olimu bwechuka bwechuse wa neighbor omubuuze Aromatic Entertainment ojimanyi gwe bobo gamba nti tojimanyi buza neighbor o wamma Morris yagambye mu Aromatic Entertainment ili worldwide wamma gwe wali ojiwulideko olabe bwatatule nakusosoterera filimu nga 15 oba 2 za Aromatic Entertainment what does it mean being worldwide so Aromatic Entertainment ekitufu de number 1 worldwide lwakuba nti notuzanya movies zaffe ezili decent chebaita entertainment and edutainment because if we defeat them filmically edutainment acting ile tuba kuba mu byonna so chebaita edutainment nti tosomesa ko bantu bakulu bokka osomesa na abaana abato oba tosomesa ko abaana abato bokka osomesa na abantu abakulu oba ntegerekeka nti Aromatic gwe boveri noja nogamba nti iyo movie ya Aromatic kitegeeza mugenda kutula mwe na filimu eyo ngeri ku TV mugenda kutula ne mama ne tata ne kojja ne senga ne baba mutule mwe na wamu mulabe movie eyo kwende bakibiri so tetwagala kuzanya nti movie obaba kama bange nze kyendowooza nti tebagala kuzanya movie nga movie eyo bomba muli mu kugizanya boveri mu playing out ku screen yo ku TV yo tewali sini jogama ati no leta remote manyi wale movies zetu alabanga wale wa makago osanga gali mpaba film nengo muzadde mama bata ka remote bali mu ngalo nga wale osini movie ebetambula bweti bena nanyi gawa natuma wana mulindwa gendo leta amazi mulindwa waya akakoma onga sini tena gwana mga mulindwa dayo genda mulusuku osale ebyayi ogendo sibe ente kutale ate ebyayi ebyo tebikutuka ebyayi bitakutuka bwita kutuka ente yo bwekutuka ebyayi kinyweze osibe sale ebyayi olukemu omugwa osibe ente kugali ojitwale eri amazze enywe na malagala okitegera lwaki akole ekyo kubayinga time sini eno egwe kati omwana oyo twenza munga mati filimu za Aromatic nnungi kumanga ja kugamba bwe ziba nnungi lwaki bwe tuba tuziraba batugobawo oba kale oyo ayinza okimanya nti nnungi naye nga mugonga asigadde yeebuza lwaki bangobawo okitegeera kati Aromatic si bweri fetuzanya firimu ne mutula mwenna mu ddiiro mwenna ne munyumirwa movie mulindu abaye akadda ava kusala amazo kusibaye ente ava kusala ente ajisibye ku gali ajitute abaye akakomawo nawe kale muje tudde mutulabe nemulaba ogenda kulama gadadada obanga akwata akagege obanga akwate so ebyo nze ndowooza bakama bange obutateekamu sini zezo mu filimu za Aromatic ndowooza byebeewala ate ngaera kisoboka okuba ekituufu nti byebeewala tebayagala kubiraba that's why tebabikola nabagambye gundi eno ngenda gikola nga nina nga nina shades ku maaso olwansonga nabadde nina obusungu naye kale kankole nga sina shades so that is the only reason as to why ndowooza nti ezo movie ezo tetuzizanya oba Aromatic Entertainment tezizanya olw'ensonga nti nno ezo sini zezo eziri eyo you know eyagala ibere ngegatta mama tata kojja mwana senga nazala sezala mwana mutudde wamu na muli mukula ba movie yem yes ukibuze kirala kyali nti ukibuze kirala kya badenti ne by the way nyongera ko kujukiza abanafe aba Morris Fashions batunda ngato egenda yo obaguleke ngato yonna kuva kuyo omukyala omwami omusajja omwana omuto
nawe bali ku 0763 855 400. And then nyongerera okukujukiza nti ba banafe aba Shifa's Shoe World. Shifa's Shoe World gwe ayagala obugatto obw'okumbaga mikolo, oyagala obugatto bwa somero bw'abaana bato, oyagala ngatto y'abantu bakulu, oyagala canvas, oyagala bino ebisonsekebwamu bino babiyita bisandals, ekyabakazi, kyabasajja, oyagala canvas za kuddukiramu za ku mukolo, byonna Shifa's Shoe World babirina. Bakubire ku bali ku Nike Chambers, bakubireko ku simu 0700 80 20 25. Bakubireko ku esimu bajja kubanga te bakutuusaako engatto yonna gy'oyagala. Ate era ninkunyongera okukugamba nti no show ya fenente konsenti banafe aba beta nursery and primary school nabo webali okubeera ngate omwana wo bamusomesa bulungi. Betha bali Mulawa ate ng'essomero ya Nalongo Nakate Madina, bali ku namba y'essimu 0754 56 0481. Nabo bakubireko batwalire omwana ebisulo birungi nnyo, ebyendya birungi nnyo, so buli kimu kirungi. N'olwekyo ba Betha nursery and primary school nabo beekwate bajja kubeera nga basomesa omwana wo bulungi nnyo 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 ddala. Thank you so much each and everybody. Bamta Morris Jordan Kaweesa. Yes, akibuuzo ekirala kyali nti naye abantu abo bemuzannya nabo mu movies temutuuka kiseera ne mwefunako feeling. Ekibuuzo ekyo nja kukiddamu bwe nti naawe gy'oli olina gw'okola naye. Guno omulimu nga nawe bw'okera ku makya n'ogenda mu katale n'okola. Guno omulimu nga bw'okera ku makya n'ogenda ku nnyanja n'okola. Nti ku nnyanja gy'ogenza okukola ogenda kusangayo abavubi, ogenda kusangayo abasiika mwogo abakyala, ogenda kusangayo abakyala abafumba emmere, ogenda kusangayo abakyala, ogenda kusangayo abasajja abakuba enkasi, ogenda kusangayo abasajja ababajja kino. Okitegeera nti byonna weebiri. Kitegeeza nti jenda zonna zeegasse, mukyala mwami, mukyala mwami. So bwe giba nga jenda zeegasse zombi, ki ekibaawo? Gwe mwe bamuba muli ku mirimu gyammwe, ky'ogamba namwe mwefunako feeling? If the answer is no, then neno the answer is no, because nga bwe guli omulimu eyo neno bwe guli omulimu. Ntegeerekese ekirala. Yes, nfe mujja tugamba nti nno ffe tubeera nnyo ffenna, namwe mbeera nnyo mwenna. Kale tuyinza okugamba nti nno ffe oluusi twewahaaga, oluusi ne tuzannya firimu nga tuli mbuliri. Kati kankubulireko munnange, filming oba kale nze kye mmanyiiko ebbanga lye mazemu acting ne ku nnono eza romantic entertainment, nkunnyonnyola bwe nti ku nsonga eyo ey'okweyagala nti bw'obeera ennyo n'omuntu kale bw'oba wakamulaba osobola okubeera nga olina ky'ofuna muggwe because oba wakamulaba. But the more you be with that person, the more gy'ogenda okubeera nga oli used ku ye nga takyalina kipya kyakola. Okitegeera nga talina kipya nga bw'omulabye leero n'enkya bw'ogenda omulaba ne luli ne luli, kitegeeza ki? Waba takyalina kipya, aba afuuse muganda wo. Ffe munnaye tufuuka baaluganda, oli naaba nga sisita wo, nga gwe oli brother we, because mweraba buli lunaku each and every day. Okitegeera talina kipya kyagenda kulaga, tolina kipya ky'ogenda kumulabako. Okitegeera? So eyo nsonga esooka nti ffe tufuuka ba brothers and sisters, toyinza kwagala muganda wo. Eyo ensonga emu. Ensonga eyokubiri, lwaki tetweyagala? Nti mu movie industry oba kale ffe kubanja kwogera nnyo ku ffe aba romantic entertainment, nti bwe mbeera awamu ebiseera ebisinga ne mwekwana ne mweyagala, omanyi laavu nzibu. Laavu ne bw'ogikweka etya etuuka ekiseera n'evaayo. Kati ffe tuli ba actors and actresses abali awamu. Kati nze ngenda kubeera nga njagala nga njagala katugeze naume nga mwagala ku mutima nga nina kyali wange ye Kabengwa, ne nga njagala naume ebya laavu. Naume bwe mba mwagala nakyali wange ye Kabengwa,
Kabengo agenda kuzanya ne Naomi nga bali mu love scene. Ekyamazima wadde ndi mu film industry naye ekyo oyinza obutankinyinyonyola. Yes, ndaba nti scene mwagizannye naye kale oyinza okinyinyonyola nti film just be acting. Yes, nange nekitegeera nti just be acting naye era nga bw'omanyi love teyebulizaayo era akanyiga kali tekabulawo. Kati Kabengo munyiigire ne Naomi munyiigire. Nkya batuwe scene nga ngenda kuzannya ne Kabengo nga kyali wange. Bwe mba namunyiigidde nga ne Kabengo yanyiigidde. Sini ye n'abanyumira bamaama ne bataata. Nkakasa tejja kunyuma kubanga Kabengo ono mulinako obusungu. Bino bituzannya nga tugenda kuzannya nga tuli bakyali tebijja kunyuma because tulinako obusungu. Kyenkakasa. Si bwe kiri. Ate nga twagala bba wakisinga. Kakitegeeza olwo ekisinga tuba tetukyakibawadde. Kubanga twenyiigidde tulinako obusungu. That's why tetweyagala. That's why fe. Amatiki entertainment mbulavu lavu twawanika kalas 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 alabu countries wagwani so kyekyo kyenyizo bagamba nti no that's why tetukola bintu ebyo ye ntegerekese ekyokulala nja kwagala Naomi Naomi angambe nti anjagala nnyo kyokka Naomi nkyamusange ne Kabengo nga balina we bali nina omanyi abawakyala mwemanyi abakyala olero akwagala enkya nayagala oli ate nga amulaga amufiirako kakati bwanayagala oli nono nayagala ono oba ontegeera guba teguggwa. So that's why we do not make love here in Aromatic Entertainment. Thank you so much. Bamtamolkirans Kawesa, please keep on subscribing. Until we meet next time, have a great night. Mbagala nnyo sulewulwanji. Mamtamos Jordan's Kawesa. Until we meet again, have a blessed night. I love you all. Bye-bye.